Ebangulira oliolwa lero elya program Awakula Ennume ebirawo buli lwakusatu n'olwokuna wano ku mpewo za Delta TV Tukole. Oluwa lero lyetabiddwamu abavunkanyi okuli Kijoma Eric, Nsubuga Musa ne Kaketo Ivan. Bano bambalaganye n'ebibuuzo eby'enjawulo omuli ebyobuwangwa, ennono, ebyafaayo n'ebirala. Wulira kino. Yes, sir. Owende ku alemba ato wekita aha seba kemba kemba no gamba kemba aha kujja wa munange da taba mubi azimbikira twala bubonero wamma twala bubonero esisira lwaya badda ye waliyo jundeko nanyi wideko sebo njagala mpeye migaso ena joka joji manyiko esisira eyo mumumulira omuzimu ogwoyo mabizo rumbe kyo kubiri no muyise abayise nabisisira gamba nno ekigeza wanero abaddo olumbe ekyo kusatu ono okolola kibuzo kicho ekyo kusatu ensisira eyo eyambako okumala ngimu kumizizo ebira kulumbe kisembayo kisembayo ensisira eyo ese bisingo obunkangeno mukibuga ndomura alese sanje eryo afuna musente Cherondera abavujiriza abenjawulo baliko bibogedde ku mpaka zino. Empaka zino kyensinzo zirabako yenne yaziye ya ku timu ya Delta ate yasinga kubanga ndabidde dalanti zirimu vibe ate nga zisomesa zisinga kugamba zisanyusa ate nga boyiga kati ofuna ebintu bibiri nango okozeseza ejjinja limu awompitewo ebbugu mulingi nnyo ddala era kati fenga fe abawagizi bayo tu sobo dogoleo tiketi satu olunaku olwaleero ezaba bafa bagendo college abagendo banga bakuba amasimu abaisewo mu mpaka zino baliko byebogedde songa navuddemu awera kudda na manyo mwako ogujja twaliza wamu ebintu ebibadde byangu naye nwanye masajja era abebuddu mwenna njagala obaka kasanti mu butuufu etaka ngenda kulireeta njagala obaka kasamu ennaje muli nga nebaza abadeta TV abakulire banguliro nti banaye mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza omusomesa wange mbwate kamwa nyongera okwebaza ssentebe w'ekyalo kijjabu emyaka alamatendo Awakula Ennume gye yatandikira naye nga nwanyi masajja kibuye w'abakyala okulaba nga nange nnyina kye ntuuseeko ekinotono kye nsobodde okubanga nvaayo n'obonere wange 32 ku nkaaga nkakasa nti olukonta nunaddako ate nja kukola nnyo okusingawo kati kisooka ddala nyongedde okubanga nkaaga masajja kanyibadde mu bbangu lyo luneeno tegeeza ate yalina kuddaali nsome benga tenga ni mwafu nyoso ya kunga mbadere hilo Jesa watu weleza TV no kati Ema kuruwa sesa Ema kuruwa sesa kajipase muka mwafu Ema huyo Ema huyo Ema huyo Ema Ugarubwa Ema Maskari kuruwa sesa Teyanziza nyo Teyanziza Aji wado mwilangira kuruwa sesa Aba sesa tuyanziza tuyanzige Echirabo uchifunya Oba kakati jagalo kujia ulimi Uruganda wakati uno tuluito rubati ruba rubati rubati si rutimbe ruba rutimbe rutimbe naye nga rubati rutimbe naye nga rubati sabala muziwe mpaka zino salongulu sibajime atubolide byovudde mu mpaka zino sona kungane banna Uganda bonna okweyiwa wano ku yafesi za Delta TV nakuzo mwezi 10 mwezi ogujja okwetaba ku mukolo ogwo kugalawa ebbangulu lya Awakula Ennume eryo mwaka 2023 ebirabo olwaleero TV yafa okuva mu sesa Etuuse era weri kale kitegeeza ebirabo tugenda tubimalayo okubeera nti tubikunganya olwaleero ebbangu lyo libadde kambwe nnyo Nsubuga Musa okuva ebuddu ne Kaketo Ivan okuva ebuddu be bayiseemu okubeera nti bagenda kuluzannya oluddirira olwakamalirizo kale n'ekyo kitegeeza nti ebbangu lyo lifunye ebbugumu ate nkya tugenda kutandika olukontana oluvunkana olwabannaffe abagenda kuluzannya oluddirira olwakamalirizo Lubega Sadati Delta TV amasukuru.